ekintu kino kyansobera enviiri gwe ne bwozisala ziddamu obuto ne zimera bwe zikusiiwa ne weetakula kye mbagamba gwe guno omutwe. Anta mutatulise. Tatulise atanse mbwe tatulika situjitwala mu kituku. Yetutwala mu kituku yoka. Ngeriko bumansuka je tutwala mu kituku. We don't want to bonabona. Kati sibwa buwomi obuwomi situbulabye. Situbulabye kaplabe ba mu munne. Mwana mulenzi munne na gati ochasaga gwe kankutuze ko anthem ojulire. Mwini tukubuza koka koka koko. Basajja bannange mweddeko mukyala mukulu gw'oleke waka n'opepe ya megwofunye omuto omukulu okwabya olumbera omujjukira yogenda awutu takisaanira. Serious, the first lady you leave at home and you go to enjoy with the second lady. Best thing that disease you remember doesn't she deserve going out. Okwabya olumbe ye pasta. Nazuku se chiro basajja bannange nenonye chikopo ntere nfuna amazzi lwanyonta kunnuma katono nnwana ate nganti olukase kwandika omutw anninye namakula nasoose mutemyako nno koye nti muleke akyali mu jjuni nfuneyo ekirume ekyembeera neegota muye yankuwa omudagira nga ntyo yannumiza nnyo obuswandi bannange nange kyennaku zaawo neefuna akatu nenemala egguga naye kale mpozi kabadde kakyafu naye nga katuzi namakula mu obuswavu yeekazizza ati mbwera ye byayogedde abadde asaaga butandabangako nga ndi mukambwe ntyo naleeza olukubanga gita kwetyamu nange mu busungu namugambye nti kikwatamu ebi byonna makulu nviire kale ebirungu byo kikuyambyemu ki obyesigaliza nga tolina obbigaba oli wangiri kyatamanyi na ggaali ng'atenze eggaali nagiyiga nkyali bw'oba wakanaagenda obuuza etoopi yajja okubuulira nga bwe mpika ebbumba olw'amaddu namakula naŋŋamba nzijjemu empale ekugatta n'essaati yagenze okulaba akanyukutabaana nasekerera atenze kwenyiiga wabula yakimmazeeko nti kati nzuuno obedda bwewaganga bw'olina eryanyi nansaasira okubeera neeka n'akaggo akatunula nga akagaalo kange kano neera yakiggumizza nti laba nze wano nina n'erinnya fuuti ng'ataano olaba neeba n'abalungu bange wano bonna abakaluba balinange ennongo nange ne musaba asooka mpeeyo chansi yanzikiriza endoze ku balunga balinga ennongo nensaba muteekemu ebigere bwabiwona nga muviirako ddala siriddira munyega. Omukale yeyo luli ekisanyi ku mbaga era okugenda okuwunzika omukolo omwe nga guyise kyamuyingira okutuuka munda basebo engeri gye yali akitya zona engoye yazambula ate nga ku mbaga kuliko ne sezaala we ekyembyato ekisanyi kyeripa ku nsoli boppo kwetuuza mu maaso sezaala kyamufukire ngo anti yawunzika toze enva za mutabani we twagenze okulaba sezaala nga savuuwali nze oba yali alabye omugenzi w'e Tanzania nze naali ku bbali walinga ninzeko emisinde gye nnafubutuka drowuni edda ku bbali ate abavubuka bo twabaleka mu mmere omukolo olwa kyankala nagayaye gagyesenera ng'akwata mugole mutwala kwa malango ye agenda okwekebera nga yasabusedde ekitamu naŋŋamba kisekere enviiri koolina enkulu kusaba okuttamya omutwe manga ku ntoli boppo nti n'enviiri mu kuvumula amajimbi nka nga kuttamya mutwe manga gye baŋŋambye laba ate nnyini mukazi ansanga mponya nnyabo nansinsimula teka emabeka ku zibbero bboto ku kisanze kye nnakola
omugere bwenafuna banange yagala nkunyumiza olutalo wakati wanika sazala n'ekisanyo byavudde okuyiwa embaga mugole yatandise okwekutera basebo ng'eno wasitunkana kuffe bitengo byambaga laba ate gwajja akutamanga omukadde akola susu engoye naziwe njule namunda ginayagula ebyokweyagula sibalimba tebyakoze zonna nazambula mungalaja namunyambi buli gwe yagambako nyamba mwe yatyo muyamba sezala naguma gwe bwato nakimuyamba twagenze okulaba sezala nga savuwalinze oba yali alabye omugenzi w'e Tanzania nze nali ku bbali walinga ninze pooka emisinde gye nafukutuka dulowuni edda ku bbali ate abavubuka bo twabaleka mu mmere omukolo olwacyankala nagayaye gajesenera ng'akwata mugole mutwalako malango ye agenda okwekebera nga yasabusedde ekitamu naŋŋamba kisagala enviiri koolina enkulu nkusaba okutamya omutwe manga ku nsolibopo nti n'enviiri mu kuvumula amajimbi nka nga kutamya mutwe manga gye baŋŋambye laba ate nnyini mukazi ansanga mponya nnyabo nansinsi teka emabega ku zibberoboto ha gukisanze kye nnakola mugere gwe nafuna nazaalibwa taata muwanvu naye wajje najja obumpi n'okwanika engoye ku waya laba mpita katansitule wabula ne mukama yalimba mwene engeri gye yankola nandibadde musajja mu China laba teyangaba mu Afirika abamu bampita fuuti bbiri abalala mbonenkanangaeyeccupa ne taata ewaka yeemulugunya bunno bamufeera omwana abamu bampita fuuti bbiri abalala mbonenkanangaeyeccupa ne taata ewaka yeemulugunya bunno bamufeera omwana kuma okweraba ng'ekikolimo newankubadde fuuti olinaemu obumpi si musujja manya namira eddagala noona njagala mbaddemu ekibuuzo kye mwebuuza nti obumpi nabujja wa maama wange yalyanga obukopa nga nkyali mutanyusa sayizi y'omuntu si kikulu naye ekitone kyalinakyo ekinene banja bawandusa bawanvu naye kati nze nkyayimba bangi baatondebwa nga bampi kati bamaanyi mu ggwanga genda bawekiza mpoye kaparaga nakati asula mu Amerika wabula mponiddemu ebizibu obumpi butuuse ku ntama waliwo ne lwe nagenda ku mbaga ne tusimba layini okufuna emmere bankuba essowaani ku mutwe mabaana gw'abagole wano mvumiddwa abantu kubanyimirira mbanga atudde mbwera siri musajja mulamba ne mukujja nalinyongeza waliwo neya ambe ekigambo bumunsawo y'empale y'enjamu mbwera n'akapale kaakoomunda nze bwekambala mbenga empanvu bone maama wange yangaba wajjuuko songa ndi mutabani wa budu wewuunye sirinambaiga nembayitako ne bavuma obudu kuma okweraba ng'ekikolimu newankubadde fuuti olinaemu obumpi si musujja manya muyini nze wenkulaba gw'okulidde ku tippi kyekikuleeta okunkwana bwatalaba nti nkuzaala weefuge ye kikwagaza enkaŋa kyeki nakawooya gwereka kwenyooma omulembe gw'okwekweya nga mwaliko nnyabo wange wadde okalatuse nze tebinkwatako nazaala yafadda nkikugamba oyogedde mazima okuliridde n'embugubuguzo zisika zinywerere kumba wakaddi wa myaka so si byosuza ye nkulu tenywa nkikubuuza ogamba sikusobola weerimba gwe gwe sigenda kuzingira nkata nkwetikke n'ekyo simuluza ekyasatu layini gy'olaba tekyenkanankana mbazimanya gwe waddama nnyo mukamwaga kugwa kijja tuyamba nnyo ewakokola sevingi anti ennyama tuba tetugigulaagula tulya binyeewana ntula zokka ekyo ekisiraani ekyakwekwata wakiyonkera wabuliwe mulabye mmwe muyonka wakisanga mu bbeere kawoomera oba wayonkako ekintuntu n'omusajja gw'obadde ogabula enva walayiwa lunnyo nga walina kakabinagwe ekyobugagga kyokka kyabadde asuza bye bitundu bye byekyama
zechanta miabato nchiku gamba lemela muntebezo no musikanga kabuzi kwe omukuru atula kuchitanda takusumbua ere nyumya biri kwe suba nzaba toba ntamyo kwe kwasa buyangu yatateka koma osawe mu nembuzi kutale gwe sinyimbule tonkubya migge ebiri rumu ekirungi balina kimu kyokka ajja emmere ye eri ku ngulu ogiraba oti ngavu naye wajje najjo obumpi n'okwanika engoye kuwayanabampita katansi tule neyaguza oluyimba matu jindako omusajja niyaguza mu luyimba ali bwataata muwanvu naye wajje najjo obumpi n'okwanika engoye kuwaya nabampita katansi tule wabula ne mukama yalimba mwene engeri gye yankola nandibadde musajja mu China laba teyangaba mu Afirika abamu bampita futi bbiri abalala mbonenkana ng'eyeccupa ne taata waka yeemulugunya bonna bamufera omwana abamu bampita futi bbiri abalala mbonenkana ng'eyeccupa ne taata waka yeemulugunya bonna bamufera omwana komo kwera bange chikolimo ne wankubadde futi olinemu obumpisi musujja manya chona mire ddagala noona njagala mbadde mu ekibuuzo gye mwebuuza nti obumpi nabujjawa maama wange yali angu obukopa nga njali mutanyosa saizi y'omuntu si kikulu naye ekitone ky'olina kyekinene banja bawandusa bawanvu naye kati nze nkyayimba bangi baatondebwa nga bampi kati bamaanyi mu ggwanga ngenda bbawa ekizampo ye Kapalaga nakati asula mu Amerika wabula nfuniddemu ebizibu obumpi butuuse ku ntama waliwo ne lwe nagenda ku mbaga ne tusimba layini okufuna emmere bankuba essowaani ku mutwe mu abaana twabagobye wano sikuba bubomi bumiddwa abantu bubenyimirira mba nga atudde mbwera siri musajja mulamba ne mukujja nalinyongeza waliwo ne yangamba ekigambo nti mu nsawo y'empale y'enjaamu nti era nakawala kaakoomunda nze bwenkambala ebanga empanvu bwe ne maama wange yangaba wajjuuko so nga ndi mutabani wa buddu weewuunye sirina mbaliga nemba yitako ne bavuma obugulu kuma okwerabanga ekikolimu ne wankubadde futi olinemu obumpise musujjamanyi why you kill me nga tasirina buzibu nawe where are you taking me nga tasirina kutuzi nawe kankubulire walumbe nensisidro wajikola jaja godi ye jikola na jituwa tuwe ya gare habirunja vitule sawo e watalina kusibula tuwate tumanyisiri mko vidina yaze nabade wange nga nevase wange walumbe na janumba gaya gara kuntuga tamu ganyiza kuchikola tusasambuse nemu langiro butemu nobutakuta tinze gobale mbirizi woto ndiru gojamye no musayi gwenina nechupa tewera walumbe nazinyu kanga bwe yeso zababuwe ngera chitegede ndi mukango kumuchira walumbe zendekamu nawe yagala kubaho nekamu nawe walumbe njagala kubawo walumbe tubeko nawe ba tutwala weyo tubeko nawe mukulo tutwala weyo waliwo nze kintu baana battu kyenaguddemu batera nnyo kyogera ddala mu kusabira abafu tikatonda bwageze kye tuli ne kigumira ne kiraga katonda ne walumbe bali mu mpaka jajagodi atutta ne walumba atutta boba kole mpaka wala basingo kutuga wewo wochi wakanya kankuze weddemu afudda kisidenti rumbe cho ruberawo jajja godi yaba munyize bisakiro ddala aita munku kutumpola najja natuchagua basudde ya munyiga AK-47 ya munyiga balansi de boti mutima bichi naboya banyiga
Ndowoza mutegedde abaami engeri gye batuttamu gwe bw'oba okitegedde nga nzooba olabuse balumbeze ndekamu naawe njagala kubaawo ndekamu naawe walumbe njagala kubaawo walumbe tuveeko naawe bba tutwalaweeyo tuveeko naawe mukulo tutwalaweeyo lwakuba tamuboggoledde kimala nabadde mu kkomera bannange munkuliseyo nawonye emiggo manye nnasibibwa jjuuzi ku ssande nakwatibwa obusajja bwa kkanso nali ntembeeya bumasu bwangaawo kolowooza ebiyenje n'ebikumpozi emwanyi n'omulondoosi terabbireka anti abatakisi baabiggulako olutalo munnange ntuuka ng'era wenterokkera saategeera nti ekigaali kyalumbye ngenda okuwulira emabeega kajjeeke ng'akasajja kandidde ebyalaali nasooka n'ensala pulaani kwejjifuna neekwata mu nsawo n'ensika y'akamasu neekamulumisa nti kubuli mmaawa mulanga nassaako wake neenuka amalusu mukama w'amaanyi gwe yakola wantu awo ne bw'oba otendwa mbu ositula mmeeri ne bw'oba kanyama owasiikisi paaka awantu awo tewasibikosaaga yasinika amannyo ng'embiza eyita haaji naawekeera ngalinga n'azaala olw'obujiji yasuula n'emmundu n'asooka olulimi ng'embwa yigga mu ttuntu omusajja yakuba omukka bannange nga mukambwe ng'abajaasi b'amiini nga naawe bw'omanya ekikanga bwa mpozi embeera yamusukkako olubuuto lw'ekyanga mbeera nkalambidde nywezezza obutata obusajja obulala ne bunjimba ne bunnyambaza akakomo ka siriva ne bunjolekeza olunyonyi mundeeyo mu kaduukulu akakyuma okukamala ng'ekyobugagga mundamuliiza enkukunyi ebikunsekere ne mbunza byonna omwo era nnabuddeyo nga njodde ebiwera babadde n'ekirooto ekyokkola ffaamu ng'ezigula byoluwunda zikyakubuze teweemenya ayitako ewange tweyambe weerowozeeko by'osobola otwala biri eri byesaza biringa baliifu anti kkolowooza yatwalibwa kkanso kati ekyokukola Yogera manyago. Ufika peni ofunyi. Kwa hizo kuziita biki ezamu. Yee, uzo kujita. Zino zivu abuloli. Kwa hizo wakeza banko mugande kurobu kandeo mwena. Yee, gosa. Hili ya mkanda asaka. Oh, tani. Hili ya mbunia nji. Tweyanze, tweyanze. Kamulina masagari, mungu ya ulimishi. Fasuga. Mungu ya soga?
Kovidi wakola bubi okutuyingirira okutubuza eddembe wano mu nsi yaffe wakonkona oluggi nga weefudde omugenyi n'owaganya amakubo otulemye ebyaffe ag'amaka wagatulesa n'emirimu twagivaako okosaako okuyiga otwagaza kimbuuza ffe wano ejjiri tetulema okugiweesa nayo ate tunoonyereze ku ggwe giroddeyo ewammwe abo abakunoonyereza nga baagala okumanya ani asinga amagezi bw'oba otawusa obwongo. Kovidi oli mutemu era oli mugwagwa kovidi osaana ofe olw'ensonga nga zino waleeta kalindini kovidi ne bagisibiirekeeyo abasajja n'oba wa chansi nga abaanu n'amabeere ng'asooka ne rayiti bwako anakyusa lefuti Kovidi ojja genda. Apangisa muveeyo mbayita njagala genda ne balandiroodi mufube nnyo okulaba amujja mubeewo njagala mbalaga ebizibu ebiri ku njweso gye tubeera ba buli muntu yandifubye nnyo okulaba ng'azimba ewuwe ennyumba za leero abange za nkaluzi. N'okomaawo bantu tomugabulira ddala nga ate asabye ejja limu otyo kaseerezi. Mwesenye, tata chikawanze kumutima ndi mnyivu. Lwacho yende wane ibano jonswaza. Songa na kugamba ndio msaji alikukwata. Gweno chongo ni lango mwesenye na wanji. Wali mkate, tukenda mulupia. Osho ulayo lai ni kamu mulupia. Situna tani kaluhu lukade, lugendo kuteka mundo. Neka tikenda kumulupio jeyu kalai ni kamu. Mwasemi abali na baba mwe ama kusemi ine zitali migombu. Fakufa wabuta butanangane womu wachikela abuka kojibuke. Kota dobulu mia wenja ulonga wala vieto mwa kuzizo mutigwe. Mkau. Mwakanze manta mate magala kola mbu mweba sene. Mwaza nsimbi zibu zezi na labi kazi tiangate mukola. Chala imamu ya kwatiba, bamu kebele ndaga utonde nge mpumu mpu ye uba. Atela imamu ya swaru kakuba mwaka pana nyinga viva siku. Mchala imamu ya kwatiba, bamu kebele ndaga utonde nge mpumu mpu ye uba. Atela imamu ya swaru kakuba mwaka pana nyinga viva siku. Chala imamu arrested, arrested and arrested, arrested and arrested, arrested and arrested. Nda gabutonde wadisoni. Ah, tukoje nabye badako mara muchi. Arrested.
tokezo kukanika ngambe tagamu kumusajja chino chavuliomu. Abaline motokezo kukanika ngambe tagamu kumusajja chino chavuliomu. Bobango lyeyo emotoka yonge kanikwa nnyo mwana ngoli kumuteru. Emotoka yo jiteka mugwa mafuta gomatono nnyo notatuka mulugendo. Chokango chimanyi olugendo matulwe kwata sipidi ovuga muchenda. Bobango lyeyo ogwa muchitecho kwenkonye weno nyotero terere. Wali wansolo ze tulunda nga tubereka endigeyo ya muteru. Ogenda nojikwata ojitwale kutale oyagaleje mwana watu ne kuchukira. We kuchukira gwe mwana watu wabawo gwe naddale kiswa ne kuliga gwe notegera. Ne musumbu wabasawa babulikadde ne mbabuuza musawo nze ddala nabaki. Ne weerabira nti wasibako ku nsolo yeri eyeeka mwana watu ne kuchukira. Kyenva neebaza omuzungu eyakola ekyo ekidduka ekyakagaali ky'otegeera. Bw'obanga oli eyo olina omukyala oyo gw'olina buli kimu ekimubeerako. Ne ku mukyala mwana watu biisesa nnyo sembeerawo n'embitenda. Ebeera n'akaleega ako mwana watu akagiyambako ne bagireega n'etereera. Ebeera n'ekifuba ekyo mwana watu ekigibeeramu awe gali neguma nnyo. Ebeera n'ekitebe ne kaliya yako okwotuula mwana wange noterera. Ebeera n'ekkengere y'okwoko ne bategeeza n'endulwawo n'okoleeza. Ebeera n'oluviiri olw'omwana watu olw'omutwe ne ku mukyala lunyuma nnyo. Ebeera n'ebigere eby'omwana watu by'olinnyako awo eggaali n'ogitandika. Ebeera n'ebiziyiza ebigiyamba okusiba ennyo n'otazunga mu lugendo. Ebeera n'ebisambi hoho eby'ebisambi tombuuza we bibeera. Ebeera n'empagi omwo mu lupanka lwayo biginyweza awo eggaali n'enyuma nnyo. Leka nve ku ggaali n'ebirungi byayo ebigibeerako. Kanta kikaba nze ku mutima ndi munyiivu taca yende waneibano gyonsome so nga nakugamba nti omusajja alikukwata gweno gyowalira mbu amagezi olina mangi kati bakukuuta amagezi gabadde luddawa lawo wutuddwa kali enkoko kaliweeru wabula nsonziza ng'obwana bukusunga kitata kikaba yagejjuga enkongoliro nenyazaalawo owegaba baddawo naye naŋŋamba mbwenzi eri ovansaizi nga kati labaalaba obuswafu bwoleseekamu nga nyazaalawo seba kutenda saizi sebe ekibuuzo kye mbuuza nga ndi munyiivu kiki ekikutwala ewa naibe ekyenjawulo wamanya zimba yakalina ky'oba oŋŋamba w'oba noonya amazzi nze eŋŋwana okimanya mukyala munnange nkusaba onnyambe onyigeko bambi emiggo zinyuma omusajja yanguute nanyigateke mama ndandi yansanze nga ndi mu nsuwamu nga ngisimbyemu oluseka olwampeebwa jjajja gwoli nga nanyini kasiwayimba mu mpolamu kyabuutabuuka nanyiga yuda mama nanyola hedi era ndi kukulumi era yuda ne ba difensi be be bawonye panga mukisa gwampeebwa kati kankusaba oba nkwatireko obumbiriri tukunde nebetubawumbuza mpona okufa oba kutudu naabateekako okumponya emigga ezizo zinkubwa mukwano kyeabatuboozi nterekerekonga mwogera mama kikaba nsobolinnebo kate kikaba nze ku mutima ndi munyiivu lwaki oyende wa neibano gyonswaza songa nakugamba nti omusajja alikukwata gweno gyowalira mbu amagezi olina mangi kati bakukuuta amagezi gabadde luddawa laba wuutuddwa kali enkoko kaliweeru wabula nswaziza ng'obwana bukusunga ngitete kikaba wagejjuka enkongoliro nenyazaalawo owegaba baddawo naye naŋŋamba mbwenzi eri ovansaizi nga kati labaalaba obuswavu bwoleseekamu nga nyazaalawo seba kutenda saizi sebe ekibuuzo kye mbuuza nga ndi munyiivu kiki ekikutwala ewa naibe ekyenjawulo bw'omanya zimba yakalina ky'oba oŋŋamba w'oba noonya amazzi nze eŋŋwana okimanya mukyala munnange nkusaba onnyambe onyigeko bambi emiggo zinnuma omusajja yankuute nanyigateke mama nanti yansanze nga ndi mu nsuwa nga ngisimbyemu oluseka olwampeebwa jjajja gw'oli nga nanyini kasiwayimba mu mpola
chavuda buka na nyika yuda mama na nyola head yerandi kuburumi ene yuda never defense bay bewa wonye panga mukisa pampeo katika kusawa bankwatiye ko bombiri kunene box mwetuba umuzambo oba kufuludu na bateka ko okumponye migezi ze zinguwa mukwano checho kusaba tuwo zinterekere kompono ku osanga wentu sene mbasanga onga mogera mama chikaba kusabo nyambe oyo bawo mukwatire ko kubale mi onkwa sene panga zaba musala ndasobulumye kintu chakoze chachibe okudira oluseko lusimba munsuwa laba wantu ka wansuwe nsuwe neje komanga na nyini kasuwa nkomama katinga chiluma tata chikama nze kumutima ndi mnyi komama aba pange samuveyo mbaita njagala genda nebalandira ndi mufube nnyo kulaba mujja mubeo njagala mbalaga ebizibu ebiri ku njoza gye tubeera nga buli muntu yandifubye nnyo kulaba ngaazimbe uwe enyumba za leero abange za nkalu zifuuse kyandya okukifuna lutala abange basebe otuuya na ku nkya landiroodi nga yabandiza abange bannyabo bakumuteeru n'akamere ke wafumbye oluusi ayagala akamanye emyezi giwereena nga ssente zaabuzeemu n'akutandika obe kulemya enjagala ogende weegayiriddeko taata sonyiwa mpaka se njagala ndeete olwo kakyanyumyaki gy'oli asula kuzannyina amuzaala nga wano emyezi giwereena siraba ssente bw'ozireeta kyokka emmere okanya okulya z'olya kaakatyolo ne zivaawa oba okyali mu kwewozaako ebbanja ly'okusasula enju maama naki ne zireeta olw'empitambi gy'alabye eri olwo ayita mukyala munne maama naaka empitambi gye ndabye eri omwana w'oyo eyagitaddewo kale kaakati esaana eveewo maama naaka ne zitwala agenda alaba ogubadde akomawo aswagidde ennyo era ng'ayagala lwana gy'ono omukazi amanyira eggulu akalonze ke nnalidde kyokka kala gye nnalyemu tefaanana mmere eyo gye nnalidde naye ddala ebyo bya bwereere Mwesemye abalina babamwe abakuze miyini ezitali migogu bakufa babutabuta nangane wamuwe kikere abuukako kibuuke kw'otadde obulumi obw'enjawulo nga walabye tomu akuziza omutigwe songa gwe wakuza kintuntu weekakayo eddiyo gikonyeko mutwe gwo lulinze nalaba nga sezinneesunga naye nga temulina kabuntu ngenda ne nkikwatirira kifunipawa muline kibebe ngambe obulumi bunzitamu mwami mbuulira amazima oba wafagiya saadiregere tasambe koze ne kitwamu nze nasangako mulondo wansi w'epiro mwami ne nkubuzaako wakyusa ne kalamu oba kayime manda za munywakedo mukwano mbuulira amazima nze ndi muntu yagitwalira temasi yabagikubamu agikone kutima obusawansi wamu nekiryoka kyetyetyegula ebitasaana olw'okuba ngitwalira temasi yabagikuba ngeri odi nfukumula mwami kanguwa amagezi nga ddala mukama abanga akuyambye gwe n'ofuna pawa webazanga ku tomasi akumya ebintu byo juzi embojjogola gigi wansi w'entebe n'omwana gwe nina omwati si mwana wa waka mwami tongoba amatumbi gano ene nsobi y'omukwano gw'okunzijayo ewaffe ng'omanyito weeyinza ate nnaakola kinnange kwe gitwalira tomasi nnaakuba ekitw ekyo kino ngenda ne nkikwatirira kifune pawa muli ne kibebe ngambe obulumi bunzita mwami mbuulira amazima oba wafagiya saadiregere kyasambe koze ne kitwa nze nasangako omulondo wansi w'epiro mwami ne nkubuuzaako wakyusa ne kala oba kayime mando za munywakebo mukwano mbuulira amazima nze ndi muntu wo gye gitwalira tomasi yaba agikuba agikone kutima obusawansi we nekiryoka kyetyetyegula ebitasaana olw'okuba ngitwalira tomasi yaba agikuba ngeri odi nfukumula mwami kanko